Endobeso. Ndaba mukaaga tonzifiro tifama ekintu ky'omusiki. Endobeso. Tugenze ko Hello. Sebo. Jeba liko Sebo. Hello. Mbadde nsaba kunnyambako mukama wange. Hey. Njagala kumbuuliza mukazi wange onambuzaabuza. Hey. Ambuzaabuza nnyo mutuufu kubaako era oluusi abeerawo waka n'agendawo kiro oluusi n'agenda emisana. Tambuulira mulimu gwakola oluusi bamukubira esimu abasajja njagala kumanya mulimu ky'omukazi oyo gwakola naye mukama we amukubidde wegamba mbuzaabuziddwa agamba nti mukama we boosi we yakuba boosi we takkiriza abanjogere naye oba nkole ekyo kintu kyonna njawo n'omuntu gwe ntya kakati gwe atera mukubira emisana n'ekiro ate naye oluusi agenda misana olweggulo kawungeezi ekiro watambula n'agenda nti agenze ku mirimu mubuuza emirimu tali straight forward njagala naye kumanya mulimu kyogwo gwakola musajja ng'olabye nsobeddwa oluusi afuluma essaawa 8 ku 10 9 gwa kiro naye kati nange ntyamu omukazi ofuluma ezo ssaawa tabanga ali ku baana ababba booda kubanga kyekigurupu kyekimu ababibi ba booda bwatunula alabika okubba booda ate omuntu atayogera ssaawa ezo zonnyini omukazi abalagawo kale kumanya kumumbuuliza mmanye ekituufu kale beerako kusimu tovaako kale Hello? Chichi ogamba ki? Hello, ompulira? Wange? Ompulira? Mora tisala maredi. Wange? Sala mu radio. Esala eringa radio? Wange? Ere kyasala? Oliwa? Wandege. Wandege Chichi? Wandege ogenze kola ki? Nina gwe Njagala, ngenda mu town. Oli mu taxi? Bigenda bitya? Mpola. Mbadde njagala kulaba. Ado gamota? Mbadde njagala kulaba. Oliwa. Oliwa? Ndi eno segundi side zeno ku Ntebe Road. Nange weeyogeza gundi gy'okubeera office weeyogeza. Ate kweyogeza ndi kolo box. Onsombuwayo. Ogenda wa? Ngenda mu ddwaliro. Ogenda mu ddwaliro? Sobola kukola ngenda mu ddwaliro. Just naina olwaliro mbadde nina akasente kange njagala tufune tweyolezaamuko. Anti mulwadde. Kujja kusobola leero. Naye ng'ontegedde?
tegedde. Ati kakati tukoze tutya simu go wajimpa mbadde njagala sawa nga mukaaga tusinkaneko nkulagirire wendi tugende tweyozeemuko. Tekijja kusoboka mukwano ndi mulwadde. Olimba singa tobadde mulwadde gwe walize? Tomanya nandize naye ndi mulwadde leero. Nandikutegedde nandize naye wakuba sikutegedde. Kitegeeza toli mulwadde? Ndi mulwadde. Kiki ekikuluma bino ebyammwe ebyabakyala? Byonna binnuma. Senyiga, kifuba, musujja byonna. Nafunye infection. Wafunye ki? Infection. Infection ki? Era nti sibitegedde. Birwadde byaffe byabakyala. Birwadde byabakyala? Bikwata ati kati nange sibitegedde nyinza okuyambako nenkuwaayo ku kasente. Ekyo nabadde nagitandise dda. Tolwalangako ku infection. Tosobola kukola ng'olwadde infection? Neera mpulira buli infection ekwata kuki ebirwadde buli muntu abimanyi oba obitegeera. Naye nga emirimu gyaffe eyo okyagirimu? Emirimu? Ngikola kasamba mulamba. Kati otambulira mu meka? Kati ennaku zino oli mu meka? Esinziira kifo kiwontutte. Anti oli mu meka? Kugwe. Era amaaso baba woofaanana. Ani ngamba kumeka? Era amaaso baba woofaanana. Kumeka? Esente? Ng'etaano. Etaano? Akati ozigira bakusinzira omuntu bw'ofaanana? Kankulinda ove mu ddwaliro wejjanjaba ebirwadde. Anti era simala galonderera. Kankulinda ove mu ddwaliro omale okwejjanjaba ebirwadde byo. Munnange tobinsiigiraawo. Gamalo bijjanjaba. Kale. Abakazi. Mamubireeta. Bwe mulivaawo walibaawo okunyolwa. Namwe mwechekinge. Kubiti fama mukyala wuuyo yeeryamu. Agambye lwakuba mulwadde naye yalibadde asobola okupambana. Anti kakati kyekireese omukyalo okweryamu kyetuba tutandikiraku. Tewali kisobola kuleetera kweryamu. Bingi nnyo. Mukunja nkubuli abakazi abo balaba. Mwamugenda ne mukulembeza kino naye tewali wava mukka nga tewaliwo omuliro. Wabeerawo ekimuleeteddemu okutuuka ku mbeera eyo. Kakati tusooke tutunulire kabireeta na tumazeewo tugonjodde tudyegoye. Naye gwe okugamba nti omukazi bannange yeryamu kiki ekimuleetedde okweryamu? Nansana muri Bukedde bombo ndi Mukunja omukyala azanya gwa nsimbi naye ekyo kiviira ku basajja butalabirira bakyala. Abasajja tebakyayagala kulabirira bakyala besuuliddeyo gwa nagamba. Tosobola kubanga olabirira omukyala n'azanya ogw'essente na muri Bukedde bombo. Kubite FM ekiyita buli ky'omuzika ekisinga. Musajja wattu omukyala atemesa azanya gwa nsimbi kati awo yiye ekiddeko. Mama yawagenda okusaba ebirwadde olw'emitwalo 5. Ana yeteekamu olukungu mbu simala galonderera era mitwalo 5 oba olonderedde. Musajja watudduka ekibabu olw'amalinda ekawuko. Abakyala bwetutuuse mazima bamugendako alive olaba afuna buli infection bannange n'obulamu bwe tabufaako. Bannange olali kuweereza muukwono Jennifer timu no stress. Webale nnyo. Nze muligo Emandi Kijumba kochi mugombolola y'e Rwanda. Abakyala balivaawo walibaawo okunyaga naye lwaki takuumira bbaawe mukwano. Nze muligo Emandi yale tuweereza. Amotini nakachwa mwebale kuweereza naye nze abasajja mbagamba abo abaana banneekolera gyabwe tasobola kufumba nkikakasa era abeeramu omuzimu guli mukwano kimanye nti mukazi omulimu gwakola gwakwetunda bannanga abakazi baba osazeewo okufumbirwa musajja kakkana tuula mamange omulungi Robina Mayanja nkwagala nnyo Julie Kavula Mpigi I love you so much omwemwange Charles mami Innocent Yenen Mukunja n'amoti n'enakacha mwebale kuweereza nze Kabeja Benadi Pledge Foot ow'ensasa gwomu bw'ati Endobeso enyumidde nnyo abakazi abo baatuuka kati ffe twabamanya era twabavaako dda